Lungujja jabadde abeerera njagala twegatte ku musasi wa faliyo atulage kubimu ku bifaananyi ebiriyo era abakungubazi ab'enjawulo batandise okutuuka mu kifo kino okuli abakulembeze ku mitendera egy'enjawulo okuva mu gavumenti ya wakati gavumenti y'emmenko saako n'abakulembeze ku mitendera gyonna mu kitundu mukadde kano tutegeezeddwa nti wagenda kubeerawo n'okusaba okw'okuyita mu kiro saako n'okuyimba ennyimba ezitendereza omutonzi katika tulabe ebifaananyi nga bwe biri Ka ekyendiga taata katusabe wayimirire abantu bano bakulabe katikiro bwekika kyendiga tumanize n'engalo ez'amaanyi n'abali ku lukiiko olwo olw'ekika kyaffe ekyendiga ndabye wano ku ssebuguru aliraana n'alinnya nakabiri ssebuguru kamali ssengaaga naye abadde aze okubeera ekitundu nga tusiibula wano taata ndabye wano ku Dr. Sarah Nkonge Mwonge maama weebale nnyo weebaledde akujja ate nga naye yakamala okufiirwa omwana ebbanga etali gwanvu okuva kati ndabye wano ku Ssebwana owa Busiro taata weebale nnyo weebale kujja kuyimirawo maama Gladys ndabye wano ku honorable counselors bannaffe mwebale nnyo mwebale ddala kujja aboogezi b'oku mikolo bangi nnyo ndabye na kubakiddaawo kuyimuka abantu kati wafuuka siriivu basebo nnyo tuli live era emikolo gyonna giraga kutimbe butereevu bannaffe ab'ebyempuliziganya wano tulinawo jjajjaffe yasikira taata waffe wano mu lujja jjajja Christopher Bosa Kitooke Jjajja Christopher bw'abantu bano babuubireko kubanga bwe babadde babiri abo n'omugenzi era ono yasigaddewo jjajja tukusaasidde nnyo olw'okufiirwa kuno tuyafuna aboogezi naye bassebo ne bannyabo tujja basaba mutuwuliriza tujja kuba tuyimba ate nga betufuna aboogezi bwe tutyo mujja kunzikiriza maama jjajja ajja okusooka ajje wano atwanirize mu lujja luno jjajja Christopher Bosa ojje otwanirize awaka wano era oyanirize abakungubazi amaze okubeerawo maama Gladys Bosa mukama yeebazibwe bannange nsanyuse nnyo okubalaba